Good evening, everybody. I'm called Mukasa Joseph by names. Today, Nineshi Nchengendo Kuogela Kuchiri simple. Omuntu wabachi tute serious. Asolo kubanga asolo kole sent. Tugenda kutagetinga chi. Obado chimanyi nitu. Usolo kila kumachangu inamu kapito wa milioni ni mwe ya Uganda. Ya Uganda. One Uganda ni M. Nochusa ku nyingiza yeye sente. Butia kuogendo kuchikola. Waluo Joyce wa powder. Joyce wa powder. Number 2. Waluo chituita ice box. Number 3. Waluo ze Twitter bottles obuchupa. Nienda kugamba ogenda kutargetinga chi gwo omuntu asobola. If you can target the schools, osobola okukola esente. Bwoba osobola okutargetinga markets, zino local markets, ogenda kukola esente. Weetaaga ki? Tuula wansi. Bamita Mukasa Joseph Yugi. Don't forget to subscribe on my YouTube channel. Jui soyo wa powder bakwata juice wa powder ne bamwongeramu amazi kuba it is already powdered juice in different flavors, michungwa, pineapple, mango nebirala. Buti yango oguze juice soyo gweno ogenda ngo ina ice wo mulimu amazi oina amazi ganyogoga ngo oli omuguza notekam ice oy olozogena kusigala chechim ogena kusigala chechim to looking at the ways butewe tugenda okufunza ensi Uganda solo jikola musente. So kude wakango oli mulenzi ngo ina boxa ayo boxa lwachi to siba ko container olaba na ba ice cream bacha kolera ko bunga akagombe akavuga tu funa fridge ye waka jiteke mwe kole ice mujem muteke mwalo ne batunda ice ngo sogena nogula yo ice no muteka no sigala mu marketing ofune sente. Akasaketi kamu katabula ekintu kingi ngokaguze sente entono otaddemu sente entono kuba weetaaga ki waliwo ayagala okanywerawo n'omuwa ka disposable glass n'omuteeramu n'otabulamu n'omuwa ayagala ogenda n'omuteeramu kacupa sente zigenda tulemera bwereere gwawulidde nti ka business ako kakoteko. Nkataddeyo ku Mukasa Joseph Yugi. Kalabi. Bweka kusanyula. Usolo kateka musentezo. Mukama akunkumire. Kubire bulungi. Lemo okuimplementinga. Ebye sente entono. Koyagala ebye sente ebinyingi. Onotubulira. I love you. God bless you.